omu kubo ekyamu taasa akabenja ako yali nkima eyabadde amubuuza kwe kumugamba webanga nkime etaasa akabenje ate nga yamenyeka nagamba aa subhanallah allahu akbar naga nti yamenyeka naye ngaako kaali katono yamutaasa okufa naye ng'enkima erina emyaka emeka era ono agiyita katonda ye ayina emyaka emeka bimeka enkima byetamanyi ng'ono ayita enkima katonda ate ye abimanyi webanga enkima yeegaba obugagga ate bino bye yafunanga enkima talinagifuna ani yabimuwanga tolaba nti weesiimye okuba nti oli musiraamu ate omusiraamu wannamaddala abange eriyo abasiraamu nga baakoma kwambala ng'abasiraamu nga yanyumira bunyumira byambalo bya busiraamu eriyo namukyala eyo waffe si musiraamu naye n'ebiseera ebimu asiba veyiro namugaba munnange shahada nagandeka nze mbeegombaku nyambala yokka sina kyembagaza kirala ye enyambala y'abasiraamu yeyayagala era yiye ayambala nga musiraamu omukyalo oli nsaba allah amuwe obusiraamu obujjuvu enyambala ye teyeesittaza ate ng'emu ku nyambala y'abakyala abamu ku bakyala abasiraamu nga musiraamu naye ng'ate enyambala esi ya busiraamu weesiimye okuba ng'oli musiraamu atali wa fashion ng'oli musiraamu owa all seasons of Islam nti wekiba nti kusaala oli musiraamu asaala oli musiraamu asoma Quran oli musiraamu munnaddarasa oli musiraamu atasamira oli musiraamu atasamira atayabya nnyimbe baganda bange basiraamu allah yatuma omubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama gye tuli nga ye nabbi w'omulembe guno tetulinayo nabbi yenna mulala atali ye sallallahu alaihi wasallama era ebikola eddiini yaffe tubijja ku mubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ninosanga olwalira abasiraamu nga ssebo bakalambidde nga baabiza ddala ennyimbe ate nga bakipaatika mu busiraamu naye byonna ku lwaki kuva ku mubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama olwaleero vita oba olutalo oluli mu basiraamu olwaleero mawuledi si mawuledi olwo olutalo telwandibaddewo singa ffenna tukkaanya ne tuddayo ku mubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama kubanga allah yamutwanjulira rabbul alamin gwokimanyi nti wetuna buli muntu agenda mu kabuli ayina ebibuuzo bina byalabikira mu hadithi ya sahaba mutabara ibn azibin radiyallahu anhu naye ku bibuuzo ebyo ebina ebibiri ku byo yagamba omubaka alaihi salatu wassalam nti fayaqulaani lahu malayika zigamba omuntu ono ali mu kabuli ma hatha arrajulu alladhi buitha fiikum tuwulire ku musajja oyo yatumibwa gye muli wanaabanga abadde musiraamu w'amazima agenda agamba nti huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallama oyo mumutegedde mubaka wa allah sallallahu alaihi wasallama bagenda mumukuleetera omulabe fizikale nga yeye buli akka mu ttakawo allah akimukolera rabbul alamin eyo practical paper bagenda kulaga nabbi sallallahu alaihi wasallama era bw'onaamulaba kubakkiriza ogenda manyira nti ono nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama wonatta ekibuuzo ekyo nti huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallama malayika zigenda funa surprise zigenda kwekanga zikugambe nti wama yuderika omutegedde otya tewamulabako yaliwo nga toliiwo talina bifaananyi tewali vidiyo yakwatibwa ate gwe olumulabye n'omumenshoninga ogenda kuziddamu ozigambe nsaba allah bitwogeze qara'atu kitaaba allahi nzeekennyini kamakwogera
gwe mwogera naye basebo bamalayika nasome ekitabo kyani kya Allah Qur'ani fa amantu bihi nge Qur'ani emwogera ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanti mbaka wa Allah bwenna musoma ko ne mukiriza wa saddaqtu ninka kasanti ya janna mazima sallallahu alaihi wasallam subhanallah umbaka alaihi salatu wassalam bagenda mtu buzako tujulire nti mbaka wa Allah eri abakiriza kwa abatakiriza Allah tabagenda kuchifuna wa saddaqtu ne mukakasanti yayongera mazima buka baka kasebyo abamukiriza ne makakasa ne biyayogera Allah tabarak wa taala nga bamazina okuyita ebibuuzo ebiri ebikulembedde bibiri Allah agamba nasalama aganti fayunadi munadi minasamaa omukowooza akowolenga asinzira waggulu awo agambe qala agambe anqad sadaqa abedi omuddu wange oyo gwe mbuuza ayogedde mazima amuwe ebintu bina naye kinnonya mu hadithi eyo umbaka alayhi salatu wassalam bagenda kumutubuuzaako kubanga bye tukola mu ddiini eno biina kuva ku ye tufunangamu okuzitowerera mu kifuba muganda wange musiraamu ogondera omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga Allah bwe yali amututumira bwe yali afuna omulimu mu ddiini eno si ye yagwewa wabula Allah yamutusiimira rabbul alamin namuwabeere nabbi abayudaaya kyabazoganya Allah naabagamba simmwe munsalirawo simmwe mundaga gwe nina okufuula nabbi nina obuyinza obufuula obulonda yenna gwe njagadde bwe yali atwogerako ffe omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatuyita baganda be basaaba ne bennyamiramu ya rasulallah ffe tuwangadde naawe ffe bino ffe biri naabagamba mmwe mbadde nammwe kituufu ate abamu kummwe ne munnwanyisa n'okunnwanyisa naye bali bagenda kunzikiriza nga tebandabyeko bagenda kunzikiriza nga tebandabye nako tebawangaddeeko nange naye bajja kufuna amawulire gange bagambe kituufu yali mbaka wa Allah sallallahu alaihi wasallama naye kyo baganda bange basiraamu omusiraamu yenna ng'ogoberera mubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ebeere enteekateekayo esembayo ey'okutaddamu kugenda mu lumbe ntidda muganda wo izo nobo ina akabaluwa akavudde mu kyalo ewamwe ng'ennyimba z'abasenga abo baazigasse neza jjajjaawo ne bagatta muno olwa neiba teyalina kika ne bagenda kuzaabya ku ssande nkwegayiridde bw'obanga oli musiraamu omusiraamu tayabya lumbe olumbe shiriki yennyini omwalimu yayimiridde mu muzikiti gwe sigenda kwatuukiriza mannya kuba abamu babikola ng'ekibatawaanya bambi kaakulya nosigala mu bifo kubanga abasaaze mutiisatiisa abaki abawalimu eyo nno eddiini eba eriko obulemu okulinnya ku mimbali nga weeraliikirira abasaaze ekyo nze Allah mwebaza yakinnyima nkweraliikirireko ki miskini nkweraliikirireko ki nze ondaba ndi mutono masha Allah tosobola kundabirira ndekera Allah tosobola kundabirira akhiri karimu gonda banga ndio bukechi kecha wakati nzo mwesobolira ezo kechi nzilia kubugenyi wano ni wenzile ka kechi temmala nina abana kati miskini gwe bona gambo ndi semmere obo mpaka basa ka mitwale na Allah nalwazo mwana wange kibumba ngabagale milioni bina unasobola okunyamba miskini munanga gwe togenda kungoba kati mba nkwagazaki Allah yagamba ya ayyuhan nas abange mwabaki abantu oyo gola muntu munno ngamba ngamba ni wana atamvire mu buntu ngamba mwe kale ngamba mwe ngamba mwe ya ayyuhan nas ngamba mwe era ngamba nze kenyini Allah yatuita mu abantu basiramu si basiramu barokole baseventh day basamize Allah yatuita fenna natugata jumula nagat antumul fuqara muri bavu subhanallah eyo ayi basigala mu bbanga sandi ftegedde bulungi Allah kye yali agamba naye naji gumiza ila Allahi muri bavu eryani
tewali ateetaaga wa Allah bakulimba tewali nagat wallahu ate Allah rabbul alamin huwa al-ghaniyyul hamid yinagaga atenderezebwa Allah mugagga rabbul alamin obugaga obutamanyalina yeswamade ebitonde byonna byetaaga kuye yeteetaaga kukitonde kantu konna huwa al-hayyul qayyum yemulamu Allah yeyimirizaawo rabbul alamin kati baganda bange basiraamu ekituufu nandi baddemba tya n'ensonga mugitegedde feba mu muntisizatisizaki bwerere aha kati tukwataganye bulungi aye nange temuntya kuba nange ninga mmwe wabula kyemuba mufaayo agambye Allah yagamba ki kyekikulu enjawulo yokka bigambo bya Allah tabaraka wa taala Allah subhanahu wa ta'ala gwe tusinza fe gwe tweraliikirira naye bayimaamu abamu wallahi eyensonga bagiteeka ebbali beeraliikirira bantu yebuuza kati ngenda kyogera abantu bagenda gamba bati zinabanyumizaako imaamu nga namala okusaaza ejjuma ne bansimba emitwalo gya Uganda egi ebiri kyokka ate nze nasanyuka mu mutima ate ye naŋŋamba nsonyiwa busente buzze butono anti obadde ku bintu byabwe kakati basobodde okusula bulungi ssente ne mugamba agwe mpita n'olulala zino zimala andiisa tiisa ko ne bw'otampa guno omulimu gwe tukola tukolera Allah bw'okolera abantu Allah ng'akivaamu bw'okolera Allah abantu nga bakikola ki gwe kyegendereze buli w'okwatanga akazindaalo n'osomesa n'okawummuza wansi ng'abantu banakuwadde nga tovumye nga tobalimbye ng'oyogedde mazima omanyanga kati ku akawunti eriyo akaliyo niwolabanga ensiko ennyingi ezo n'emitwalo etaano kumi mbakutadde sente buli wamu mu sokisi omanya wandibanga tobanja wa rabbul alamin kuba ebintu ebinyumira abantu ebiseera ebimu binyiiza Allah omuntu ayagala nnyo omugambe nti awo mukyala oba mufuna nsi musiraamu kale Allah asobola okukusonyiwa gira muleete tubawoowe ayagala babawoowere wano wano aveeyo eri ajja muwoowere wano bw'omugamba nti obusiraamu bugamba male tukula nti sheekh muzitoweereza eddiini nzize ntereeza kati kambireke bireke jamani nze mbadde ngamba bikole ki bireke tulabe Allah wanaaba akuba embooko oba enaamiisinga n'ekwata mu nze mutusabire ko Allah tunyweze amazima tegogerekeka n'ata yina namba yakubira ng'oyogedde amazima wagambye olumbe nomugamba gwani nkumanyi nze feba naye bamwe mu kyalo noga subhanallah ono namba yange yagijje kwani kati Allah tabaraka wa taala mu bintu by'atateeka mu ddiini ya busiraamu olumbe terukola ki terulimu nekankoyeka bakugoroni kati nikulumbe imamu yatasobola kuyimirira mu muzikiti eddumange wedde gukubyeko gusingana wano abantu obungi naga nti basiraamu bannange mbakubiriza okunywera ku nsonga y'okwabya oluki ku kituti kati imamu muzikiti osobola omugaana wayagala okuyimirira wagamba kuwala mpeeri wagula bagambire ebyo nga afuna wayita ng'alinnya nga bagamba ogona osobola omugambako bano bayimaamu gambeyo eyo naamu naga nti Allah abataasa obusiru nsaba Allah mulungamye oba obutakola bid'a nsaba Allah abataase subhanallah kituufu amiina yeetaagisa imaamu yayimiridde ate so omunno kuba lwe naliko wano mbasirabidde nebanyumiza imaamu weeye waffeera
yayimirira ku Juma n'anyweza olumbe. Jukira abantu bano abakola ebintu ebyo balina gye basisinkana gye tutabeera ne bakuutirigana. Obantegereka ensonga eneweddemu amaanyi, abavubuka bagenda bagitwala, bannange munyweze ensonga, ennyimbe z'abakitammwe mwazimala. Obusiraamu bwajja wano mu 1885 ninga mu 1880 bwagenda okuyingira wano mu Buganda bwasangawo Ssekabaka Ssuuna nga yali mu mitambo gy'Obwakabaka bwa Buganda. Kati obusiraamu tebwajja nga ddiini direct, obwali busuubuzi naye nga abasuubuzi bazze n'obuki bazze nga basiraamu. Era oba wagendereza obusiraamu bw'ebiseera ebyo tebwalina nnyo fokasi. Era bwakomanga awo webutambuddeko awo tebalina na backupu nti oba buliko ensi gundi yabuleeta wano. Bwo bwajja bwokka kuba obusiraamu tebwetaaga nsi yonna, butambula bwokka Allah nga bw'ayagala. Era tebwetaaga sayizi ya muntu kuba Allah, okumanyanga Allah teyeeguya bitonde. Oyinza n'okuba ku levo ya PhD Allah n'akuggyako omulimu gw'okusomesa eddiini ye nga byogera tebitegeerekeka, n'aleeta omwana wa P3 n'asomesa omusomo kati omwana alingo wa university ate wa PhD n'ayogera ekintu kati alingo wa P1 first term waba amugoba na fizi. Kati Allah teyeetaaga level of education, level of income, ensigundi eyambeko. Ah, era obusiraamu bwayingira no mu Uganda nga buzina basuubuzi bwajjira ku migugu gy'abasuubuzi ne babanjulira Kabaka Ssuuna. Ssuuna teyabugaana teyabukkiriza, era Qur'an n'agisigaza. Muteesa wano asikira Ssuuna adda mu ntebe ya kitaawe gy'agwira ku Qur'an asoma asomamuuko wara bamuyitiramu amatira obusiraamu. Muteesa akkiriza eddiini yaki? Muteesa asiramuka. Ndagala onfune bulungi ogenda okwogera nga kyewengango kinakukola ki? Okumanya kibi nnyo okwogera nga tomanyi byoyogera. Ababitegeera banakuwala. Muteesa eyasooka ayaniriza obusiraamu ate nga ye Kabaka waaki? Kati omuntu omu atudde mu ntebe ezi yakulira Abaganda ate ye mufti w'abasiraamu mu Buganda. Era tunagenda maaso wali wano mu sentro wano obusiraamu bwatambuliranga wamu n'ennono. Singa nyinza okwongera ate ku nyegenyege ekintu ekirala tatakyatamunakyanyegenyege nanaaka namawuledi, nyinza okwongerako ate ekirala kansoke nnindeko bafune banyira ku mazzi wanywayo ng'ebiri esatu nga mbutuuzaako akazita akalala kansoke nkabuuka ako naakadde konna nakukajja amazima we gatyo gabeera. Kaakati Kabaka ono Muteesa yasooka yakulira Obuganda, yakulira obuki? Obusiraamu. Alina bye yatunuuliranga mu Buganda nga tabirabayo mu buki? Mu busiraamu. Ate alina bye yalabanga mu busiraamu nga mu Buganda tebikola ki? Kati ye n'akola bagita fuse egatta waya, teba fuse? Nafyuzinga alina bye yajja eno n'abiteeka eno, ne bye yajja n'abiteeka wa? Kansoke nkolagayo katini bye yajja mu busiraamu n'abiteeka mu Buganda. Mu biseera bya Muteesa wano we yajjira ku bufuzi bwa Buganda yasanga Kabaka bw'afa atemwako omutwe ne baziika kiwuduwudu. Omutwe guno ne gutwalibwa mu masiro ne gwabizibwamu obuba bumeka? Bubiri. Ne buwanikibwa mu masiro balina gye babikolamu. Allah asinga omanya naye nga kyenjogera kiriko evidence nti obuba bw'abakabaka buterekebwa mu masiro kubanga lye libeera essabo eddene erisembayo bunene mu Buganda. Era amasiro gali ge baayokya ekyakaabya ennyo abategeera ennono baali bookyezza Kaaba ya Buganda ng'emizimu bagigwikiriza gyonna. Wabasanga Ssuuna akola ki? Kintu we yali alazeewa ne bagikyamula omuliro era kyatabula nnyo era kireka muzaata kuba abantu abamu baba bamanyi amazima
Neyo rusi nga tumaini baga kulechi baga fulumiza. Uyalaba nga chisu se. Kati basila mwana wasu nda sente. Nama nje ziraga. Waliwe batuza sente lili sabo. Bwea vayo na waganti banangi. Ama siro sabo. Wallahi ba muambalida. Neba ne. Bwebali omuchere. Bera bilante onomunafe. Kasaya ya rumbo Buganda. Baku wa seka muzata. Bamala muba kinga. Nima muanjula buliwe ya sovya. Munange mulisonyiwe. Nereka wadila museka muzata. Nero achiba amurumba. Yakona kunsonga yawe. Goroza Allah tamani tatumani. Allah tumani. Kuva munda mbifuba. Nechota na yogira achimani. Rabbul alamin. Katika waka mutesa. Naga edini yomusira mwenu nunji. Yo eziko mutunga wafude. Okuva na leero temuddanga mutema ke mito jani jaba kabaka era ye kabaka yasoko kuzikibwa ngaliko muchi aliko kichwa njakula girira jembijja wenala wenala banga osikatira nkusindika yoje bibi ne kati kemucha atambula obulungi muzoka mugumikirize bibaleterenga kwa byetagisa mu phases. Bwe yamala echi yachija mu silamu na chileta mu buchi gotomanya nche ne kanzu okufuuka olugoye lwa Buganda yali mutesa kwegomba nkola ya basilamu na nyambala yabwe na stura ekanzu na jileta mu Buganda mutesa agenda kujja wana Baganda bali bambala kanzu obusilamu bagenda kujja wana mutesa ngaze ku ntebe ne suna bakabaka ba Buganda they just adopted the Islamic culture over Arabian culture eyoku ambala amachi amakanzu wabula ye kanzu ya Buganda ne basako ubone nono wansi era buli kabone kalina makuru. That is another lesson kubanga tuline yokola ke bichi ebirala tuchali kalo lugendo tuchali kulwalumbe era ekanzu yava mu culture ya Arabu Abaganda ne bajja adoptinga oba kategerekeka nebirala. Mutesa amala okusiramuka afuna lavu eri obusiramu buli muntu lwabeera omusiramu wana madala atandika ofuna gap wakati we n'obukafiri kiri automatic buli muntu lwabo w'amazima atamu obuki obulimba buli muntu lwawasa omukyalo wa halali atandika okutamwa abantu abenda kubaki. Tosobola vumirira kyokola nabera bakutenda nabera babikuwandikide buwandikizi wotuukawo wekiri olabanga gwegwe bakola ki era oyinza okwongerako ebibyo obugirize bugirize kati Mutesa awulira ayagala eddiini ey'obusiraamu alaba musiraamu terirumbe omuntu bwafa agattamu kyabadde akola eno mu buwangwa nga mu ddiini takikola ki takiraba bo kye baakola ne bagamba katwawule ntamu tuyawule ennyimba ezaffe ku z'abatali baki basiraamu tugende mpola tuli wano basiraamu laba abasajja balina ebirevu wano naye nga basooba soo ne bagenda mu nnyimbe nga balabanga eddiini oba naye bannange basooba naye leka osoobe nga gy'olaga otegedde ebiriyo. Mutesa n'Abaganda abasiraamu abaliwo ebiseera ebyo bagamba ffe twawule olumbe lwaffe ku luno olw'abatali baki basiraamu olumbe lw'abatali basiraamu balusonamu ku lwakutaano ne balwabya ku lwomukaaga olw'abasiraamu balusonamu ku lwamukaaga ne balwabya ku sande ku olwo ennono yakyusibwa oba ntegerekeka kati ebikolebwa mu lumbe ekiro eyo naye lesoni ndala kubaako okwabya olumbe oddufulumya eddanga ettaka litaalidde ne baaluzikanga n'odduziika oddugoba naye akati munnaye ogenda dduziika wa balulangira okulukomekereza baluyimbiranga n'ennyimba z'abaki z'abalongo kubanga ebanga Qur'ani yaabwe ennyimba z'abalongo bikolebwa kiro era wallahi bw'ogenda mu lumbe lw'abatali basiraamu
n'ogenda mu lumbe lw'abasiraamu byawukanira mu kaseera k'abawalimu ne bapasita. Abatali basiraamu babakwasa omukolo gw'olumbe ku ssaawa nnya, wakati w'essaawa ennya ne ssaawa mukaaga, webatera okumalira ensonga zaabwe ne bakwasa abanaddiini basabire omuki omusika. Naye ng'ebyakolebwa byonna ottuuka ku ssaawa mukaaga, eddiini terinaamu kifo. Waabanga olumbe lubadde lw'abasiraamu bakwasa bamaseeka olumbe ku ssaawa omukaaga musanvu basabire omusika, nabe bavugira akantu kaabwe pakasera nga munaana ne bayengezawo ne mawuledi mone babigattaomu byonna babikubira kubira omu babigattiragattiraawo ku ssaawa omukaaga musanvu we bakwasiza omukolo. Ebyakolebwa byonna ku makya n'ekiro nga tebabiyinaako kumanya. Kanyala babuuzaamu fetuli baki asiraamu era billahi alaikum, singa osanga omu Indonesia nga tomanyi luzungu tamanyi luganda n'ogenda omulaba ataddewo akasaalo obwongo bugamba agenda kukolaki? Gwe nokoyanga ayenako Allahu akbar Allahu akbar tegeza magalibi etuusi wallahi kasitanga Allahu akbar wazingirawo emikono ekibawula eki assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah wemukomawo kwetunira butundizi muti naye nga kiri kiwedde buli ddiini weeri nga nze omuganda ngisome ne ngitegeera nga n'omutoola agitegedde nga n'omulasha agitegedde ne tusinkana mukolo omulimu gw'eddiini ogwo tewali kufe yeetaaga lulimi lwa munne tugutuukiriza otyoga muosanga abalasha nga basala ejjuma tomanya kye bakola osanga abalasha nga basala ejjuma bw'asoma inna alhamdulillahi wazamulasha shekenesanganyane munulasha tomanya kye bakola era wazza mu Luwarabu nga wasoma eddiini ogati aleka ali ku mulamwa bwe guti w'osanga omulasha nga basaalira omufu okyogamba tomanyi kye babeera bakola Allahu akbar omwalimu yasadde n'abasumaali era sola netambula buki bulungi kati atandika okusomesa mu lusumaali emizinalo nga tejogera bulungi naye nga wadda mu Luwarabu nga gitereera gyabadde gyogera bulungi naye nga byagamba nga tobiwulira naye kasitadda ku bino ebyannassu ebyaffe eby'eddiini nga layini eddako kanyala babuuzaamu singa oba ne mukwano gw'omulugwala waliwo wano omulugwala aba West Nile waliwo wano West Nile aliwa nyala ku buyambi bwe waba waali omu West Nile waliwo wano omuntu nga si muganda nga ate si musoga waali ewamma waŋŋamba oliwo embalala embalala mu abyolumbe mulukola mutya kitegeeza tukimanyi njagala akimanyi mwabyolumbe ne musimba ensiisira ne musumika ne mukwasa omusika akambe n'ensawo yaani eba nsawo yaani eyo nsawo ino gyoneka eba nsawo bamuwa ensawo bamuwa n'engatto singa otuula mu lumbe lw'abanyankole ng'oli muganda buli kiddako okyekanga buki
kati atika chako nti anti bagenda kujira just nakuwasalaga nakuwasa yombale tuli ndabine byaffe byobuzinda longambira bako ngabo andika upapula walachira byeko kapapula kanaka laba saidi yaffe wanisa kapapula waliwa kanonyi ne kagenda kati ne kakomao ah kaso kakuva mu nyumba ne kajja mu kidala kati bana bali batukulembede ne basoka byekunganya ai ne bekanga ngamba laba ngai bano bali kuchi ne bazaya kapapula ne bali ne baddayo mu nyumba ne bazaya kapapula paka ndo nasema ne mabuza mukola chi koiye tuogereza nega subhanallah mukati muogereza muogera kuchi nti batusabya anti ente musanvu tubadde tuwegayirira wakiri zibeere satu kati akenya kagenze bali basindisa akenya bali bano bazizayo tusaba zibeere satu nga kye bakola singa saabuuza nali simanyi kye bakola ki wali ogenze kwogerera waate Allahu akbar. Sawallahu kwa mwizi. Kati olume abalugwara lwe bakuma nga bamaze okufira omuntu waabwe. Singa omusoga abali nana. Buli kimu akanyabuza kati bakola ki? Kati bakola ki ekyo? Kati bazzaako ki? Kubanga olumbe enkola y'abalugwara si lwe lumbe lw'abanyankole, si lumbe lw'abaganda, si Allah yagenda otuma omubaka Nabi Muhammad sallama yasanga kalicha zaffe bwe zityo nga bano bawasa bwabwe, bano bafumbira bwabwe, bano baziika bwabwe, nga buli omu akolanga bwakola ki? Allah n'atuwa Islam as a unifying factor. Wosanga ibada ng'ekolebwa nga bagikolera de siba kalicha nga bali ku ibada kozi nga gwata agisoma busomi. Tibayinza kukola kintu nga mu ibada mwenamu agisoma. Nga buli kijjo kyekanga. Subhanallah. Imamu aganti singa ogenda k'eggulu nga basiibi. Boogera lunugwala, luswahili. Tolumanyi. Nga naye wakoze ki? Bwe baziina magalibi. Ne bayingira buyingizi mu swala. Aganti basi buli kusedda. Nti ffe wano tusooka ate kusaala. Atu mbaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya gamba. Walao ya galo bazzaayo kwa hadithi. Echukulesa hadithi. Bano baja ukanyeko. Basoke demu swala bantu njali ibata. Ila sila bankongo ugenzi. Ubu ugenzi mugwanga chi. Nga baba sibukira kukaunga. Ya mbuke ndo kumalizi. Baku kama. Badda kuhadithi na natukoke. Wechua chetukufu na vichu ya gamba. Kati kumagali bieja. Kati kumagali. Mugele do parana. Wachu mugele do parana. Atenda. Tuina kugamba muri kutia. Aha. Kakati. Mwani mwagama nisinga ato balete la obujulizi. Enkera nga imama ganti. Wana nge incha tusoka kunywako. Tuleke tukolechi. Ati wallahi. Tusitula banti mbabera mbarugu ala mbasoga mbanyankole mbaganda. Tewali uo hadithi gama nti msokere kubutunda. Nechi mumagezi. Tusa soke la kutulisha haka uonga nga bakazina. Osobola? Kiriko hadithi? Kiriko hadithi? Mugo moche? Oina wachimanyi mberenge? Oina wachimanyi nito mbaka ya gamba osokiranga? Oba tosokiranga? Kale osokiranga weli? Tosokiranga? Nene mbakezi gaba na kataka unga enjale oja kwesi mechenda? Neva silamu, buchiba ngurumbe mukolo gwa dini. Hau kamu zinti bulikali chekola luwayo. Echeo kubili. Watia Allah singa hatu gerira. Tuma tuliao nga mbaka Nabi Muhammad. Tasa lama ze. Tula ba, kubanga Nabi Isa agenda kuja. Yiru achi tuwelega. Alayhi salatu wa salamu. Muhammad katumuveku. Sala salama katulete Isa kwa yajia. Watu liyao nga Nabi Isa ingi de. Juki la agenda kujanga. Alamu za Qur'ani. Na suna zambaka Nabi Muhammad. Sallama. Agenda tu kare roku roku satu. Tumuanjuja programu ya wiki. Ntikuro kuro mkaka tetuli wofena.
kuba yenkola y'abantu abamu nti mulagawa tulinayo olumbe lwa muganda waffe yafa olumbe ti mugenda gaba mali nti nabyo bibeeramu nabbi agenda otutuuka mu lumbe nga buli kiddako abuuza kiki katugenda kukola tutya nti anti basooka ne balufulumya oluki nti olumbe mwalulaba nakoddamwe ate nga nabbi yabuuza ffe nti anti baluteeka mukagoye nti kakati olumala anti ono najja mukulu ow'omutuba yaliwa kati nabbi subhanallah nze kyeneewuunya ku basirikale tebabeera wamu nti basula mu nnyumba emu babeerabira ku yunifoomu oba mayinja gabeera kuno bo bamanya nti onazze nze nnina okukuba saluti golabanga onabadde ayimiridde ati yeegize waati mukulu wuuya zze nga temwangambiddewo gulawo wano nolabanga atagala naye nga tajjangako naawo naye leve zze balina okutereza byonna bybadde bakyamizza yadde nga si wabeera balina enkola yaabwe eri yunifoomu nga olaba minisita wesindika ku masomero kalitulamu ngaekimanyi mu ssaawa ezi ti mu ttaamu eno abaana balina kuba nga bakola kino kati minisita wajja ku ssomero nga yate yabuuza kati bali bakola ki eyo yekiraasi etya ku muti waggulu nti ye batuula okwo kiba kitegeeza nti ekyava ku minisitule kirala nga nammwe mukola biki kati nabbi abeera atya mu ddiini nga byetukolanga bya ddiini ng'ate yabuuza ffe ate kati awe tumala ne batuweereza abasika nga tubasabira mubasabira tubasabira tusomawo ku yasiini ate yeeriwa tanti yasiini sigwa bitugamba nabasangawo subhanallah allah yagamba yatuma omubaka nabi muhammad sallama namugamba nti kul baŋambire abasiraamu abo in kuntum tuhibuuna allah bwekibanga kituufu mwagalani allah kuba nawulidde ku bakadde baffe abasiraamu nga bagamba nti ekibakozesa amawuledi baagala nnyo omubaka nabi muhammad sallama naye raba allah weyakitukola yagamba nti ate allah teyagamba nti mubanga mwagala nabbi yagamba wemubanga mwagala allah kubanga n'okwagala nabbi tukikola kusiimisaani allah tabaraka wataala wemubanga mwagala allah kaakati mungoberere mwenna mbaagala mabega twabawankulembera wetunoonya mu bya nabbi muhammad sallama olumbe luli luddawo lwaki imaamu atuuka n'okuyimirira ku kituuti akakasa abasiraamu tulina okukaba ennyimbe zaffe anti obusiraamu buno bwagenda okujja nenyimbe tumanyaganiramu ffe totunyonyola bye mukolera mulumbe fereeta nabbi muhammad sallama nga yamalanga okufiirwa abantu be ng'akuŋŋaanya abantu nga bazimba ensiisira ng'aleeta omukulu w'ekika nga baabya olumbe wekikubula eyo teba ddiini baganda bange basiraamu njagala kino nkiteeka ekiriya busobola otya ku matya nga byenjogera si bituufu wallahi era nga wekiri ku buli muwalimu fe engeri yokka gye twekakasa omuwalimu ntiayogedde mazima kasitaatizaayo ku allah n'omubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwekimulemerera okuzzaayo ku allah n'omubaka we wallahi nga tukireka tetuliogoberera bawalimu nantegeera za bibinja abantu bagenda kati leero mu mawuledi ne bagenda mu nnyimbe ne bagenda mu bidia zaabwe ez'enjawulo olw'okuba enkola y'abantu baabwe wa idha qiila lahum bwebagamba ittabiu mugoberere ma anzara llah allah byassizza qaalu bal bagamba natabiu fe tugoberera ma alfaina alaihi abaana byetwasanko bataata nga bakola era owulira abantu abali ku mikolo egyo nga tebagizzayo ku nabbi waliwo wakati awo wegiwagamira awo nam sheikh nam aleeta aya oba hadithi ngeetegeeza kirala naajogeza birala omuwalimu yaleesa omujuzi nawe nabadde twale tugula omuziki nam gundi tabu nejja bakubetalina gundi ddala kakati mu bujulizi obumu bwe baleesa obungi omuwalimu omunene nam yaleesa hadithi yamuka eyejjovu kambawo obujulizi obulaga kuba walimu abafaanagana bwe batyo nga manyi akera kuleeta bujulizi buyimizawo mawuledi naye hadithi yejjovu
natubajja kujja bababuulire nga balinga ejjovu mukibiki bagenda kutula ku mulyango gw'omuliro Inshallah, Saturday, ya Rabbi. Naam. Inshallah, Saturday. Baganda bange basilamu, mwali mukyayogerako, kikwetaagisa otuula wansi n'osoma obusilamu. N'otakola bye wasanganga bakola. N'okola Allah byayagala okole ki? Omutawana gwe tulina gwe kukola ddiini nga wakati awo weyina weekoma ng'ateddayo ku mbaka Nabi Muhammad sallallahu Allah yakola obusiraamu buno nga bwoba oyagala kubula aya weeziri esobola okukuyambako obule zo weeziri n'oba oyagala hadithi zikwongerayo ddala eri obule nazo weeziri kubanga kasita omuntu ayingiramu okwagala kw'omutima gwe atandika nnoonya aya eteebera kukyakola ki kukyayagala hadithi eteeba kukyayagala naye jjukira Allah yatumanyi kuva mu bifuba gw'ogenda okujja ku mimba lyokwogera Allah aba yakubaze dda wenna na lwaki ozaawo na aya kizoobuusa n'ogenda ku aya ki era lwaki ojogeza ekyo ate ng'omanyi nti egamba kino kati obuzibu bwonna bwe tulina okulaba tulina enkaayana zino ez'amawuledi kuba omuwali yayogedde ekigambo nga kiri kiriya bw'oba nga tolina kizibu kyonna ku ddiini ogamba nti omuntu agenze mu nyegenyege ali kalekale ku muntu agenze mu mawuledi abasiraamu ne basiikuuka emmeeme ogeraageranya otya ekintu ekirimu okusoma Qur'ani ekirimu okuliisa ku bantu aba kati olaba mawuledi nze nnagye nalabyeko ku oba ku WhatsApp era nadde nsanze ku TikTok okwo bali bazina ndongo yennyini naye nga bali mawuledi fe bajjajjaffe amataali ge baakubanga oba ge baazikiranga ko tetwabira baana tuyagenda ku mawuledi ezo si ge bazikira kati oli abuuka mu bbanga n'agwa eno n'akola bino bye bakola buli nnaku bagenda bongeramu edition bongeramu edition kubanga tekyava ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ate abasiraamu bangi tebamanyi kifo kya nnabbi mu ddiini sallallahu alaihi wasallam wallahi tebakimanyi era omusanga nga kituufu nnabbi amwagala nga bw'agamba naye nga ne gw'ayagala tamanyi ninamwagala ntya kino kyenkola kiraga nti njagala nnabbi ye bwe nkikola kinawunzika Allah njagadde kubanga ffe kitwagaza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah kutwagala Allah yagamba nti tunamugoberera yuhbibikumullah ne Allah agenda baagala wayagufir lakum dhunubakum Allah basonyiwa amazambi naye ffe omutawana gwe tulina olwaleero tuli basiraamu nga twagala nnabbi nga gwe twagala tetumutegeera sallallahu gwe tumanyi nti omuntu okubeera omusiraamu agamba la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha eyo tennaba nakutegeereka nakwedda akatono wano mu Uganda omuwendo ogugitegedde mutono ku muwendo gw'abasiraamu sigamba sireta measurement wakati w'abasiraamu n'abatali basiraamu siye comparison gye nkola njogera ku basiraamu abategedde la ilaha illallah we babanga wali 100 ekinene nnyo tulinako 20 eno 80 ebatisa buki bubatisa wallahi weyagala otutegeera kye nkugamba gwe buuza ku basamize buuza ku basamize nti abasiraamu bali batya mumufuna ano mulimu abasiraamu ajja kukusongera ku gw'obadde naye nti ate oyo munnoyo nze mmanyi omuzikiti nga soogu nga kyamaani waagwo mushiriku nga n'essabo lye lirabikira ddala nga ne woba oliko ensenke nga osigalamu kulaba katini era liri mu katini ako akalabika nga ddyo liraba era abasiraamu beekandagako ne abeera tekiyamaani w'omuzikiti nga talina essabo imaamu n'ayimirira n'agamba nti buli muntu muleke alina bw'ategeera katonda we muntegere bulungi ani alina essabo baani abaali beemulugunya ani yaweweeza ku mbeera kankwongera ekyokubiri imaamu guli muzikiti mulala woba oyagala bujulizi
bindekere ne Allah kubanga ne mbukwa tancho gena kola chi kumpa inze unabagamo enzija kuno kumimbali sina budde bubalimba kubebi okula bilako bye nyini budde bwahijira be bunnemesa omuzikiti omulala imamu yayimirira nagama tinze chemmanyoyo mukubi wa kitabo era mulaguzi ne wallahi simushiriku tugende mundage saboli nali tudde wali mabega ne kwate sawo ne sembera wano nga nebuza achogedde na chidamu imama mwana kuchogera omuchala go bali bavunani yatuza meeting eyo yali yakulira batalabo muzikiti na imilia mu bachala na gamanti nino muti mulujjalo wangi ogwa samize yagusimba mulujja era anogeddagala yani mbozi yali mpanvu isemene yali ali awo kino kimukwata yagenda kudde ngulunga ali buziga buziga siye yo kampale wete buziga yadde ngulunga ali buziga alabo musada tamumanya amugazambu era goze era bichi bichi nakale bintu bingi nagamba ne wallahi siri mushiriku natumbuka nakaba zindi musilamu zindi musilamu musilamu namwambalira nemugambo yambalira wabwerere ono kuchayogedde levo kwali achali wala oyo wakuyamba we ubera bujanjabi tumuvugira ku bonda agenda fira ku hampusi omuntu yetaga ambulance atagombuga na mubugolera kat byanjogera mu muzikiti nguweje okusatu nali mu masjid ku juma tunyigiriza abasamize babulide banyamazi ba imamu twakutte tubaga temudda mukola mikolo mu makaga abwe omuvubuka nasituka muzikiti yemirya makati anga dinani wali naga nze samirire ngo yafe sebatu zara ne muganda afe ngo iranze nje samirira ni wallahi ndi muslim ndi muslim kati yesamu kubanze nze mushiri ku mba nasalimize nina manchi asoro chogera nalinda ndabe imamu nabakachiko bagamba chi wallahi balinga tebatawulira nako tiba chikona nako gutawulira bana abantu abalumbye Dr. Senjala ensonga ya bweleji bino ne byanyegenyege sina nsonga kuba ako kusika nene kubo kubebaka kola ekibatawanya ne Dr. Senjala abafunziza bwongo toyo bacha abantu balabuka mwe bachali mtu siri wazamu mtu tele se bifundikwa ubushiriko gumanye pressure nje bali nakati umanyaka zito mushiri kukaba nako nga basilamu balabuse tebacha saa omusajja doctor yakamenti yakoze statement nagamba nti gwe kasatani ko kuvumirira shiriki nenkuchawa ngachogera musilamu katuendeta measurement negamba nze mukutegera kwa nze 80% tebategera nga kyebayogera 20 bagezaako kyenjogera kinaka evidence tewandi baddeyo musilamu ayimirira naye yanjula nagamba nti nze Ssaalongo Ssuula waba manyi Ssaalongo yaani mu Buganda teyandi baddeyo omusilamu naye omuntu okubeera omusilamu introduction la ilaha illallah tenategeerekeka kati ate tuddeku Muhammadu Rasulullah sasalama soko tujjewo الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة بقنا بانجي والسلام الله تبارك وتعالى بأساس له نتبع نتوائي وقيدة كتغام لا إله إلا الله بوچوو ود نو چتغيرا ويسانغانغا بيچوغيرا obitu ukiriza oinoyo ino kuruzinga ugama la ilaha illa Allah byeyogera byekubanja ngo mazojogera okubijiwa olobyo ino kuta okujitebenkeza mbula mubo omuntu abasira mukagama la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah omuntu okakasa intinabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mubaka wa Allah nabbi wa Allah banja echo Allah tubanja kibanje tosobola kubeera musilamu okutuusanga okakasiza ddala mu kifuba kyo era nga kikumalira nga si kyakukaka nti mubaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muddu wa Allah era mubaka we omulimu Allah gwe yamutuma okubeera kwe muddini eno busilamu ebimu Allah subhanahu wa ta'ala byamutika okubeera nga akola kutuusa bubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala jetuli kubeera nga abutunnyonnyola okunnyonnyola eddiini eno fe okutegeera Allah kye yali ategeeza mu ayino Allah yali atugamba ki ogw'omulimu Allah yagwa mubaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama era n'akola eddiini nga Allah bw'ajagala avunaanyizibwako okunoonya ebyo ku mbaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama omuddu yenna eyamukkiriza nakkiriza nti nabbi wa Allah jali era mbaka we avunaanyizibwako wan al imanu okukkiriza bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama okumukkiriza nti nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala ekyokubiri tasdiqu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli ma akhbar okumuka kasa biyatugamba byonna nti bijja kubeerawo tetunabira bako tubikiriza kubanga nabbi Allah guyatusimira rabbul alamin etokusatu ta'atuhu fi kulli ma amara kumugondera kubulichi yatulagira sallallahu alayhi wa sallama ekyokuna al-intiqa'u an kulli ma naha anhu wa zajara omuntu okubanga yejjurula naviira naleka buli nabbi kye yatugaana sallallahu alayhi wa sallama ekyokutaano mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallama okumwagala duna ghuluw nga totaddeemu kusukka kikomo okumwagala kwaffe okwagala nabbi waffe alayhi salatu wassalamu kuliko limiti fe twawukanirira kubatali basiraamu baayagala bannabbi baabwe ne babasukkulumya ne ku Allahu subhanahu wa ta'ala era owulira omulokole ng'ayogera ku Yesu olowooza ayogera ku godi gwayita godi era otuuka no kubanga baasooka muyitanga mwana we olwaleero yennyini ye Katonda naye ku lwaki gye bagenda ennyo nga bamwagala balabangawo ne bamutate tajjaawo n'abamu baamwefumbiza nze Yesu ye mwami wange ffe twagala nabbi Muhammad sallama nga tuliko kontrol era abasajja baagenda ekyatekesa ekisenge ekinene ku awali kabbuliye abantu baagendanga nga n'ettaka lino eryentaanaye balusuubiramu omugaso ogw'enjawulo baalinga baliyoola kati ffe tumwagala naye nga tulinako limiti omubaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ffe okumutegeera nti nabbi si ffe twamweraga era kitwagambye mu ntandikwa ya ddaluso eno nti we banaatubuuza ku mubaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ezimu ku ansa ezigenda okubakinga
Ansayafe, tuge na gamba ba malaika, qara'atu kitaba Allahi, nasome kitabo cha Allah, ngati nyanjulio mbaka nabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, nga Allah wegama mkur'an, ngatu anjulio mbaka nabi Muhammad, sallallahu alayhi wa gamba, muteke lisokera dada, ya gamba tu arsalnaka linnasi rasula, na kutumeria abantu ngulimu baka, waba Allah mutumanga mbaka, chitegeza nabi ya liyalese, muno dini yenu bino bitukanye bya mauledi bidi ayizenja ulezi kolebwa kuchibanga abantu baina wezi manyi manji nga bagala kola dini gosoro kumala ene dini ya feyo busilamu ogamba just ku mizani ya swala ovako weka orogo twesigawa na soro sale swala zonna eza sunna neza faradha olunaku naziteka wali nanga ninda lwanja no sala kaburi ya subuhi ziba la kezi no sala ni subuhi no sala duha duha itane kani la kezi iko mekeza na meka meka kumi na mbili ya zimpa munana nyingi munana entono mbili duha wakati wa subuhi nani ni dhuhuri tonna sara dhuhuri oyina wala kazezi biri mukashi dhuhuri la kanya omana dhuhuri la kaenda la nya zbaadiya bomala asiri enya erinayo ebiri nga asiri koze eki ngewedde omala magali bina emeka bomala isha ina emeka bomala isha ine biri zayo oyina we 10 nemu Uzu, denda ko ibada tulina era Allah agambye nti yatumira omubaka alayhi salatu wassalamu eri abantu bonna rasulan nga mubaka omubaka ekikufuula omubaka gyolaze kuwaayo bebe bakutise ntumiddwa nga balinda akutumya akutumya eki kati nkuwaddeko package egi sala ez'olunaku Eza farada ne sunna. Umbaka wa yamala anga isha. Sa sallama. Wakati wa isha inesubwe. Yenanga wala ka kuminemu bulinaku. Fetina wa kuminemu mwezi guachi. Kuliko nabasara kenya mpuli na njebie. Mpuli na njebie. Nali denyo sa tegede. Tewa tegede. Atewe unye. Allah mtu wele vyengeda ne minembe. Sa sallama. Buyali nga asala eyo gondi lairiye ti asala ngazi neza feza qala a'udhu bi rabbin nas allahu akbar sami allahu liman yaskanga baqara bageza ko sala nene ne bajire mu ne banya eno ya nabbi si yafe yoro ya zugwa mu yali abi dharr yo bali abu hurayra yamusanga musala na abukira Bari bari ba muagara, okuagara okwanna madala. Nga kabamu na bagwikiriza pata ya Rasulullah. Ye yakwa kubita kabira Allahu Akbar. Naska bakara aya 10. Naga ti ye raika agenda kugalawo na rumbe bibiri. Naga ti unaika agenda soma no namba. Byonna bya planning ebyo yakoyenda, yagala kunduka. Atayingide sala. Awunzika bakara aleta Imran. Ere yesoro ulagwa umbaka na mwetondera nsana mati sate gedenche olinye jiwali jiwali nye yetambula yayo ate gwe sakulage bali basajja bali basajja basinza Allah nga tebali na mukabanda be yalinya yalinye yabukira jafanga fekufe obavunde munda olaba na akalimi oliyingira dakika 15 fesi nezituka nange ne mbavujja ka maso siri kum zina zyo kusomesa basiri sinda mbatu nulira tukena wangala kasera katono bino Allah yagira tuwa kejana wenda no bovano ogena kwa appointment yete tagisa kakati bwa bwa kwa muswala tiyaduka wabule swala olagwa tiyadda Arabi kana we yasanga anga banaka togenda kolachi ayi toli yingi eyi yi ejimulekere
Ah, eyo ibada ya sala. Orone ya wuzu. Womala wuzu. Wuzu inala kezi. Siya teka. Neobo ya gala kubeira kumujifu echimu. Nebilali bunu rabah. Radhi Allah anhu kwa ya funi jana ya wuzu. Womala anga wuzu pata. Teka walida kaza yumeka. Musalamu miroka nila maziga wuzu. Siku tawuro. Ibada, ojimaze yu, tuina yu ibada yu kusiva. Amanji muina manji. Ibada wezeta liku nkayana. Mande, wakuna. Mande, wakuna. Okumala kwa umwezi. Umwezi wamu wikisi nya, normali. Okusinga, wikisi nya. Obosi vye naku mbega. Enaku munana, enaku enjeru. Zenaku mbega zobosi vye. Buolaba angatezi kumara, ngoyunga, suyamu Dawuda. Deronge nchoria, deronge nchoria, deronge nchoria. Tuwabe jona asibida. Uraba angezo na zonto neza Dawuda. Muharamu wajangu skanamba. Katomba kasiba nganyo mwezi guno. Ngo kala kata. Ngo kala kata. Umaze wao. Koran, teti kovadozi. Gubulu umara marusu wekawe la muka mwango. Soma ye, zimpapula zio somi. Ibada weziri ukulambula haba kande. Tesiri kuonkayana. Tukumanyere ibada. Obo ina iba, obuli mugaga genda muhijja. Guno umwezi genda muumura. Morali la gari wano gufu. Sente obo ina nyingi parkinga, parkinga tuwali la. Toma niba antumali makomera nga bale mvaira sente. Nga bale ko hadithe nzito. Omuto obuti woti. Nafuka free. Kubanga Allah yatuma mbaka rasula. Sala sala banga mwichi. Nekwe nwole kabyo nabino, adami yonjo kende bimu, haba singa biyatu mega. Ulema na ibada yu kusenye cha gani. Sina makuwa takibira, iyo nukubango lala ambade singa. Adano muswala sikare, nene waka ibada yu cha gani. Umukazi hakutia, ulimu wavu, ulimu nene, hato ulimu dugavu. Kati orendo inebi kitisa biwela. Do yageza ko chikugamba wasula mu ntebe kati aganti kangume maskite vako agama nzira tazira gwe wonda ngazira nengo mbaka uyanda ange wakasoso lama yaita go whisper ka mchigo na soka na senya uyamana ngo kusenya na akabara mchalawe nezo ibada ziri wezi senya kiss senya kiss atafe tukola keji kisi mega kisi ebintu tukola upside down tebintu tebyate nila mulaini Allah ya mtu manga rasula mubaka yenaye galo bako chokola mu dini yeno tukwagazayo aya nayo wet ngana yo Allah yakola chi nga yakutuma wota badenne chibadde wan Allah gatwa kafa billahi shahida kweche chokubati mubaka Chimala Allah ye mujulizi. Yenyini ya mutuma. Ati ye muchi. Ye mujulizi. Allah kati mai yote'o. Mai yote'i. Ar-Rasula. Yenamu gondira. Sallallahu alayhi. Wasallama. Fakade atwa Allah. Aba gondede Allah. Mubili zebulunji. Buhuli langancho mbaka ya gamba. Sallama. Nga yatula gido kolo umulimu. Nogu kola. Obang ogondede Allah. Directi. Kubanga wa maa ya nantweko. Anil hawa. Tia yogira angabintu. Jaya gara. Inuhuwa illa wahai yuha. Bwani nga wako wafangiri Allah. Katuinda masiramu. Abagurendi nga Nabi Muhammad. Masalama kata. Ah, eyo hadithi. Hadithi sunna. Mbanja gade chukola. Ah, topi man Nabi. Tomu weula. Kwa guwe weula. Ye imamu wa babaka wona. Ochoenti Nabi Musa. Ale salatu wa salatu. Nabi. Ya ina manji manji. Allah liya Musa asira. Elaye Nabi ya reporting wa. Ya kubamala kuli mauti. Itukonde na juze liso. Beriso na aliasa. Kumanji galina. Negwe baku wanakiriza. Tumusa jankubi. Era nanda yona alopa tiyarwana bitonde bigondera Allah nangati umusajja jontumye obulamu acha bwagala eriso liraba
Allah nabiyingiramu kuba aina insurance etalimba namuzzaamu eriiso namugamba kyeyamugamba kyemumanyi addaaki gambe Musa naye nabbi Musa alayhi salatu wassalamu yasaba Allah ngusaba mpangalyeko mulembe gwa Muhammadi sallallama era yagala agubeeremu ngaffe nga nabbi sallama ye mukama we nga tafuddeyo ku mayinja ge abeereko mu mulembe guno. Tewali nabbi okujjako nga yeegomba okubeerako wansi wa Muhammad.